tubadde tubawo okwogerezaganya. Leero ogikuba nga kweri, ekya n'omukubira nga takwata, oligira ye n'akukubira nga ye. Nakomawo naye ku lwokutaano. N'agamba agenda wa Gomba, waliwo ettaka lyakola ki? Yakuma kuliko ente. N'agamba omugagga n'amukubira, otwalirawo mu jjiima, omugagga n'amukubira bubi nnyo, atwaleyo n'abagikola ki? N'abalikuma. Omugagga n'amukubira era yasimbula. Nimeye n'emulema nga masimu gamuli bubi. Yagenda n'emmotoka, n'emmotoka baalinya bubanga bwe baalinya loole. Yagenda emmotoka eno gye yaviiramu ewaka. Omugagga tetumanyi mannya ge, njogera boogezi naye ku ssimu. Kuba ate ne mu ddwaliro alabika takola ki? Taliiyo mu ddwaliro ate abaliyo balala naye njogeraziganya naye ku ssimu. Tetwagala aveeyo atubuulire ekyabaddewo ku ssiini kuba yabadde akozesa daddy waffe. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.